Major General Mugisha Muntu awangudde n'obululu 39 bubiri, ate naddala Mafabi gw'abadde asinga okuba naye ku mbiranye afunye 36. Olwo Jofurekanya n'afuna 17 nga bonsatule bawerekeddwako bakyala baabwe. Mu kubala obululu, abawagizi ba Muntu batandikiddewo okutyancya n'abalala ne bazirikira ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu FDC, Dan Mugalula, agenze okulangira ebivudde mu kulonda ng'abawagize baajaganyiza dda. Major General retired Mugisha Muntu Oyera Gregory is a duly elected candidate and now the position of party president. Tawamiruka nga tinatandika kumacha, ebyo kwenda byanyweze dua okweto ole chisawe chona. Ngane kumuliango gwe chisawe wabadewo abantu wabade bagala, okuyinga kuchifu wabula abakuma tembe ni wabade mesa. Bata nseno kogero kwenja ulo, nga kwekuba deno kwa president ya vodeko Dr. Kano Chiza Besije, noru vanyuma abesi mbiewo, nebawebo mukisa okukuyega balonzo mulundi ogusemba, nga wamatiza okubalonda buli omu mwasubiriza, okuchu sembela ya Uganda singa abalonde dua. Abalonzi bagenze mu kisawe ne balondera olumaliriza okwalubulu ne kutandikirawo nga n'abamu olutegedde nti omuntu waabwe awangudde ne basagambiza. I, Gregory Mugisha Muntu Oyera, do solemnly swear that I shall perform the functions of the Office of Party President of the Forum for Democratic Change the best of my ability. Wabula nanda Mafabi agamante. Tamanti dina bifude mukulonda kubanga kwetobekeddemu obuvuyo songa Mugisha Muntu ayogedde bwati kubwanguzibwe. Ate ebizibu byonna byetufunye mu ggwanga ebbanga lyonna kuva mwaka ogw'enkaaga mu ebiri. Ebizibu byonna byetufunye ng'eggwanga byonna biva mu obutabaawo entegeka eya demokrasi. We repeat it. Because there are something which is wrong as I know. We repeat it. Because we repeat it if you don't want to accept that. You repeat it. No. The people of FDC know whom they want. They need a serious worker who has hands on, not in theories, who can move the things and who comes with experience and the skill. Lady Anachigule, Nesulaiman Mutebi, Bewasa Kidegule, Club Kede TV.